Esawa ziri musamu nenda chika abiri mubiri eranga esawa eno tuli wano tuli nafe mukava wali maso we rubiri romsinga eranga esawa eno police UPDF bagena maso okujjawo abasirikale bomusinga oba bagadibe eranga masasi we togeraga kavuga edachika ezwera omusamvu akanyora gano kana mubiri romsinga kakurungude bangi lisoba musawa biri na UPDF egeza ko kujja ko ebyokulanyisa abakumi b'omusinga ekiseera tekibadde kyangu era ng'okubatuka kw'amasasi wamu n'ebbomu obadde biwulirwa munda mu lubiri oluguudo olugenda mu lubiri lwonna lubadde lusaliddwako ab'ebyokwerinda nga naffe bakira ebifaananyi tubikwatira wala UPDF ngeri wamu ne poliisi ebadde eri mu kikwekweto eky'okuggyako abakuumi b'omusinga ebyokulwanyisa ko abakuumi bonna okuggyibwa mu lubiri nga bino byonna tebinnabaawo waliwo ekibinja ky'abakulembeze ab'enjawulo e Kasese ekyasoose okusenkaganamu n'omusinga Charles Wesley Mumbere okulaba nti akkiriza ebiragiro bya gavumenti naye oluvannyuma lw'akabanga akawera motoka eno evudde mu lubiri ekiraze nti tewali kibadde kituukiddwako tukitegeddeko nti gavumenti yabadde ewadde omusinga okutuuka essaawa ssatu ez'okumakya ng'alagidde abasajja be okwaya ebyokulwanyisa ko nabo bennyini okwamuka olubiri okuva olunaku lw'eggulo abasirikale ba polisi 14 be bakattibwa so ng'omusirikale wa UPDF omu ye yakalumizibwa ate nga gw'omuwendo omutuufu ogw'abakuumi b'omusinga abattiddwa mu kanyolagano kano ne gye buli nti tegunnamanyika Julius Ssenkandwa, NTV.